okumala kumpi essaawa emu n'ekitundu wabadde wakalippagano k'ebidduka ekkomamboga awamanyiddwa ennyo nga ku mbuzi ku luguudo lw'eggayaaza. Wakati mu luguudo abatuuze babadde baliko omuntu gwe basuddewo wabula ng'alaga nti ali mu mbeera si nnungi. Ababaddewo batubuulidde nti omusajja ono atabaddeeko yadde ekiwandiiko ekimwogerako yatomeddwa mmotoka mu matumbi budde kyokka n'asuulibwa mu mwalo oguliraanyeewo. Ekisinze okubanyiiza nti obudde ne bwe bukedde poliisi tefuddeeyo kujeemudduse mu ddwaliro afune obujjanjabi nabo kwe kusalawo okussaawo embeera. Omulenzi oyo bamutomedde ekiro saaza abadde nga 9 ne bakubakubako ku simu poliisi n'egaana okujja ne bamuggyawo ne bamussa mu mwala. Ajiddwayo ku makya ne bamussa mu kkubo wano nga balaba teri kikoleddwa. Kubanga twabakubidde essimu ne tumuggya eri mu mwala ne tumuteeka ne tubakubira. Tukubira ku masaawa ezibiri nga tebanaba kutuuka. Kati bwe tukole ki nga gavumenti erina okuyamba omuntu wa wansi. Bano tubabuuzizza lwaki omusajja tebamwetwalidde mu ddwaliro okusinga okulinda poliisi. Okimanyi nti kati ono bw'akwata omuntu n'amutwala mu ddwaliro yaba first suspect ate ng'oluusi naye tabimanyiiko nga bamukwata nga bamusiba nga bamubonyabonya nga amateeka ga leero gamanyi. Kati bo mukubba amabaati bangu wanena wano banguwe bajje bamugyewo tiwali agenda kuva otu wali mmotoka egenda tambula nga tavuddewo. Kyokka oluvannyuma abasirikale ba poliisi enzimya myoto ababadde beetambulira agaabwe be bayimiridde ne bakubira bannaabwe okujja bawuliriza omulanga gw'abatuuze era mu kaseera mpaweka aga poliisi ebadde egguse. Omulwadde bamutadde ku kabanga ly'okwongerwayo mu ddwaliro. Naye kaakati poliisi iyo lwetuuka olw'okuba tumaze kwekalakaasa kuno naye mukubba amabaati batera okwanguwa. Nga bamaze okwejjawo abatuuze tebalinze bidde ne bejjirawo emisanvu gye basudde mu luguudo olw'ebyentambula ne biddamu okutereera.